yabadde eri ku ki? Kati nekayonsa nga tekagaanye. Tekagaana naye kazijja kukamanyiira. Kubanga kali ngaoba kayonka, akali kakola ki? Kafunirawo. Naye tuli tugikwata bukwasi, ekayonka. Tekasobola kwonka kwokka. Yazadde kamu eri nezaala babiri. Eyi kyayambyeko kano kaana ye. Naye yazadde kamu erina amatu. Eri yazadde babiri. Yabuzadde ejjo. Yabuzadde ejjo. Buna bukazi? Bukazi. Nakali kakazi? Kuna bwana mtano. Kamuka kawa. Kano kakazi. Asarwa nakali. Kazabu burongo kakazi. Nakali kakazi. Na ye waliwe ndale ya zade bubili. Kamuka nimi. Nakali kakazi. China chile vika vulonji. China. Nazi bitri mbi. Si mbi. Eyi ne yazadde bubiri yamaze kuzaalina. Kinafu kigwa yamaze kuzaalina. Omulala ali bali yana bibase wano. Yebujja tugenda tandika okuzipima nga zaakazaalibwa. Sizoni eno ejja okuddako. Tandika omumanya. Ono gwazaalibwa. Gwazaalibwa ku maani. Kiro. Sande. Bona. Ego na bwe bukuru ku buli. Sembuzi satu zizadde abaana bataano. Kano kawade katinya maani nga katandise okufuna. Okufunamu maani kalampa. Embuzi satu zizadde abaana bataano. Kigenda kwetagisa emmere. Emmere? Emmere ng'emala. Kozi sizoni gye tujja okwolekera. Kyejja okwetagisa. Emmere ejja kulabika. Kulia omuddo gwa kulota nsa kugujjayo. Ogwawo. Ogwo. Naye. Omusana gubadde mungi. Kitegeera naye. Kati nga bwe zizadde zino. Ziba zeetaaga emmere ziwa amata mangi. Era olina okwongera okuziwa ku alfa alfa ne maize brand nga bwe zibadde zirya. Ebye tuli naye. Tubiziweereza. Leta agira ddala okulya. Olaba nk'eno tulina appetite yakujja. Singa yabadde na appetite biri tibyaba kukola ki? Tiwali bisandemu. Olaba yaliddeko. Naye tezirabika bubi. Please tezirabika bulungi. Omulimu
tugezezzaako. Ekyokukola naye obuzibu zoka enzoka enzoka zezikola bubi nja kulaba. Gero wakozesa ddagala ki? Nze ne news ani naye tujja kulaba engeri gyozikoleramu. Nirizanyi? Ati nirizanyi nga zimunywedde obudde buwanvu. Tekina buzibu, tugenda kulaba ekyokkola. Ngenda zitunulako tulabe. Mukyayi naye zigenda okuzaala muziri. Naye zirabika bulungi. Anti kulabika bulungi kirabe. Zirabisa bulungi zonna. Just bye twetaaga okukola bitonotono. Iyo n'ogenda simbayo omuddo paka ku luguudo. Bye twetaaga okukola bitonotono, omulimu gwe tubadde tulina okukolera tugukoze tugezezzaako. Ate watandisaddyo ziwa ebikuta? Anti bye bimu ku byongera ku njoka. Byongera ku bungi bw'enjoka oba teweegenderezza. Ogenda kuleeta ebitabo nsooke neetegereze tulabe. Tugenda kwambuka waggulu mbyetegereze tulabe. This is a general yard where they all come and feed from when they enter here. This is what we call the general yard for all of them. You can see the feeding troughs. So here we have the male's unit. Eri tonabagizza muno. Genda kuddamu wano. Ajja kubeera wali.
zaawukane. These are kids' pens. Nume zino zikuze kale zivuddemu tezikyalinganga bwe zaali ku luli. Era bazitwala tugenda tutandika. All these are kids' pens. This side. So the house was separated into two. Yo, what you find the one is you, Mbachayo? Ne mereji ya bulungi. Ah,